Mujjukira ebiseera biri Kenzo bwe yali awandikira lwe ebbaluwa gye twasoma wano, we yamugambira nti omanyize ndi kaana kambaata, ndi mugayaavu, sisobola kwerabirira, nkusaba okukuuma ebyapa byange. Rema Namakole yatuwala step n'atereka ebyapa bya Kenzo byonna almost nga bwe yabimukwasa, era avudde ne yeewaana n'agamba, munnange nga taata omwana wange bwe yansaba ntereke ebyapa bye, nabitereka. Rema agambye nti ekyaviirako Kenzo okumukwasa ebyapa abayita kimanyi ekyama kye kino. Rema agamba nti ebbanga lyamala ne Kenzo, Kenzo yakizuula nti Rema mugagga mu mutima, mwesimbu era mwesigwa, kyovula batayina mudongo yeesiga kumukwasa byapa, n'asala bikwasa Rema wadde nga Rema yali amukyayi ng'agenze mu ddi eddala. Abantu abasinga obungi baakiraba ng'ekyokwewugguusa oba ekyokwewunza oba eky'omutima okubanga gumuluma oba eky'okupaala nga Kenzo asabye Rema amuterekere ebyapa. Abantu beekiwunya nti omuntu akukyaye omukwasa otya ebyapa agenda abitunde. So nga bambi walaka waliwo ekyama ekiri siriyasi Kenzo kye yali alabye mu Rema, wadde nga Kenzo alabika yali mutuukiza obuvunaanyizibwa bwe, naye ayina kye yazuula mu Rema eky'enjawulo. Tosobola perfect mu buli kimu, naye tewabaawo ekintu ekyo ekimu oba ebibiri omuntu byakulabamu byakuzuulamu n'akakasanga ddala oli wa njawulo. So agamba nti Kenzo abeere mugumu, ye ebyapa abiterese abirina, era ajja bikuuma nga Kenzo bw'abyagala. Ye mukyala Rema Namakula agamba nti ayagala nnyo Kenzo, lwansonga nti Kenzo ye taata w'omwana we, era balibeera ab'emikwano nnyo, tebasobola kwawukana wadde nga baakona ebyobufumbo, but bajja kusigala nga their friends, their family, because bagatta ki omwana. Era agamba nti ajja kutereka ebyapa bya Kenzo mpaka Kenzo lwaliwulira ng'akooye n'abimuggyako. Bwe kutyo bwe guli. Nze wasoma Madol, bwe munyo kwanga mutugoberera, musooka kwa n'omuntu, nene musigala nga mwagala, love ne sigala ng'egenda maaso. This is a very good example. Nti omuntu asooka kukyawa, naye ekyo kintu ky'oba wamwagalako, n'osigala ng'okyaki maintaininga. Kati Rema, eky'okuba ng'aterekedde trust eyo, Kenzo gye yamulabamu, akyagirina. Songa omukwano gwaggwawo.